Alright, tuli ku Kitengejja reviews. Ntongo amaze n'avaamu omwasi era n'ayatulira Saabalaata wamu ne mwana muwala Teddy. Nkwaniriza gwe omulabi wange subscribing omupya ate nawe omukadde subscribing liking. Ntongo oluvannyuma lw'ebyo byonna ebibaddewo mu bulamu we nga wamu ne Teddy nga Saabalaata alaga nti amwegwanyiza. Fenna tukimanyi bulungi nnyo Saabalaata yagamba nti ye tayagala Ntongo wabula alina motives ze nga zayagala okuba nga revenge nga eri ntambe. Essaawa ya leero abadde aleeta obulabo era nga mwana muwala asoose kuwukkiriza bo ne balowooza nti ddala ddala omwana ono omuwala ajja kuba atambulira mu mateeka gaabwe oba amagulu gaabwe. Ekinsanyusiza nti Ntongo atuuse mu okusinzikana Saabalaata n'abalaga nti ye mwana muwala yakuzibwa era yatuuzibwa nti asoose kweyanza byonna byonna bamuwadde naye oluvannyuma n'agamba n'abantu ye n'abagamba nti bassebo oba gwe nnyabo toddamu kukola ki kuwa kujja nga onneepasulirako. Mukimanye nti ndi mukyala mufumbo era omusanyufu eri obufumbo bwaffe. N'amugamba nti ekyekiseera onneesonyiwe. N'agamba ne Teddy kwe kyekiseera naawe olekeraawo okuba nga onsombera ebintu byondeetera. Bwatyo byagala naawe birye. Wano nno ojja kugamba nti Ntongo akoze kirungi nnyo nakugambako emabega nti ewe bango otamuwemukira weka nga tewebise. Ate n'ekirala nti ebintu bino yeesi babadde babireeta era nga bijja. Ti Ntongo singa ayandikedde ku makya n'agabatulira bandibadde bo bennyini be bagenda mu maka ga bwe basisinkana ntambi ne bamugamba kimu nti munange mukyalawo ndaba nze amukwana okusinziira ku malala ga Saabalaata abadde Saabalaata asobola okukikola naye kati kaabaatulidde wadde abalisikedde omupiira mu mikono gyabwe nti it's better either bo nga bakireka oba nga bagenda mu maaso naye ate ye kasita abagambye ekituufu nti byonna byemuleeta sibyetaaga sibyagala era sikwagala era tosikwetaaga nti ndi musanyufu mu bufumbo waabwe wadde bo bayinza okumaliriza nga bakomyewo omulundi ogwokubiri kubanga yensala baata Saabalaata atulaze nti ye ali ready okubeera nga ayongera mu maaso n'akazannyo ke naye gwe olowooza singa ntambi anaakera ku makya n'akitegeera nti Saabalaata ali ku mukazi we kikyagenda okuzaako. Okusinziira fenna fenna nga wetumanyi mwana mulenzi ntambi nti ali short tempered ate reactinga mangu olowooza kikyagenda okukola Saabalaata. Nno nkugambira nti abaana abawala tubeeko ne decision making nti ebiseera ebimu si buli kye batuwadde tubenga tukiriza bukiriza. Ate n'akirala omuntu oba tomwagala tulya bintu bye kubanga bye biyinza okuviiramu okufiirwa ekyo ky'oba obadde owa eky'omuwendo ekingi mbulamu bwo nti essaawa ya leero Ntongo kusituka kwasitwe n'ayatulira Saabalaata ne Teddy bagenda kwesalirawo nga bo either continuing okujja mu maka ga Ntongo naddala Teddy nga bamutumye oba okusinzinga fire. Ate n'ekirala kigenda kuyambako Ntongo kubanga ayina ekitiibwa kye yeewadde mu maaso g'abaana abantu nti si yoli amwana omuwala gwe bakola ki gwe bazannyirako era gwe bamanyiramanyira. Abantu abamu manyi bw'otabaatulya balowooza nti buli kimu olina kubanga nga oli sekibooteka. Te ssaawa leero bategedde Ntongo yaani ate era nga ne Teddy ategedde Ntongo yaani. Nkulabidde Saabalaata watunula ng'ekikami ekikamula kkwete nga yina alinga ayagala okukaaba atayagala kaaba naye nga all in all big up to Ntongo nti akoze okusalawo okulungi ate okudde okwenkomeredde naye nga byonna byonna tulinde ntambi anazaako kisinga kira kumukyanategeera nti Saabalaata akwana mukyala we.